Akawungeezi olunaku olwaleero nakutegeezezza nga tutandika nti no tuli Katuugo mu disitulikiti y'e Nakasongola we tugenda okuba nga tusinziira. Tulina batuuze bagenda kutubuulira ensonga eziri mu kitundu kyabwe. Ssebo, oyogera erinnya n'otubuulira ensonga, akazindalo nja kukakwatira. Amaanyi aze Sserwange Richard, nga mbeera wano e Katuugo Kiralamba. Ensonga esinga ddala okunnuma, gavumenti eteeka eddagala mu malwaliro, ate ekirala esale ku mafuta. Amafuta gateekeko omusolo mungi, ate nga ekibi kitambula ku mafuta mu ggwanga. Okay, ssebo, ensonga. Amannya n'eddoboozi, Kawenge Abdushakuru, nga ndi makanika wano e Katuugo. Ensonga endeese wano olwaleero, ze layisinsi zaffe zetusasula mu town council nti zaalinnye ne zeekubisaamu emirundi 3 okusinziira ku ze tuba tusasula omwaka oguwedde. Erinnya n'eddoboozi, Maneja Tofa. Mu kamera. Katuugo Town Council, Katuugo Central Ward. Ensonga endeese okwogera ku muzindaalo guno y'ensonga y'obukyafu mu town council yaffe ey'e Katuugo. Tukoye obukyafu, tukoye na buno obusolo bw'eggwanga bwe bayita embizzi. Obusolo obususe mu town council yaffe busaana ekadde eno ne kayita ku muzikiti, ne kayita ku kyaki. Tukoye obusolo obwo. Obukyafu. Ssebo, tunula mu kamera. Amanya, Inginia Sebina Seifu, Katuugo Nakasongola. Ensonga esonga okunnuma muno mu Katuugo ye y'amazzi. Bananga, amazzi, umbrella batuwa, ekitongole kya umbrella, naye umbrella mutuufu kyo amazzi gagiremeredde. Tegakola ki? Tegajja? Gatonya butonya. Oh, gajja matono. Matono. Kati oba basobola, National Water ejje tuyambe. Okay, ssebo. Amanya n'eddoboozi, Katende Kenesi. Nze ensonga esinga okunnuma be bakulembeze abatatuyambye. Mazima ne tulonda abakulembeze, naye nga tebasobola wadde okutuyamba okuleeta enkulaakulana ku kitundu. Naye te newesanga nga ababaka be tutaalonda be batandise okuyamba abantu, oba oli awo babawa Mwagala enkoko. baleete enkulaakulana ki? Baleete enkulaakulana okutuuka ku muntu wa wansi, so yawa se yawamu. Parish model talинatuuka, naye tulabyeyo n'ababaka abatuyamba nga batuwanga enkoko, batuwadde buli kimu. Ensonga eggusa bulungi. Kanfune ku bakyala, kanfune ku bakyala. Maama, sembera. Erinnya n'ensonga, tuna mu kamera. Amannya agange nze Nambatya Jacqueline, Katuugo Central Ward. Ekyange kigenda wa Honorable Mutebi Nuuwa. Watulimba ebbowa ekaisiki zone nakatogirabikanga, okomawo olyoka ogituwe oba ekisanja kimala kuggwako anoonya. Okay, ensonga etuuse, naye nga si bubaka, si buvunaanyizibwa bwa mubaka wa palamenti okugaba amazzi. Okay, maama, ensonga. Nze Nansubuga Jeni. Nze kyange kigenda eri MP omukyala omubaka e Nakasongola, Zawedde Nalanzi. Ffe twasooka okugenda mu SACCO ye Nakasongola era netuweebwa essente ne tumalayo mu budde, naye baatugatta n'abaakola obubi. MP bw'ajja ku mikolo agamba mbwe essente gyeziri. Sente za kimyoga, PDM? SACCO, SACCO. Tebatuwanga ssente. Manager agamba teri ssente, MP agamba essente. Weewaawo, ensonga etuuse. Ssebo, tunula mu kamera. Muze nja kukwatira, nja kukwatira. Tunula mu kamera. Ensonga ennuma Tandika n'erinnya. Ensonga ennuma, nze ne mutuuze w'Ekinoni, Sentamu David. Ensonga ennuma lyekkubo lyaffe erigenda Ekinyogoga paka Ngoma. Ekkubo libi nnyo, liriko ebimotoka g'ebikajjo Ensonga amata. etuuse, ensonga yakuba. Mukulu, yogera Amannya erinnya. n'eddoboozi, Sendi Ben, omutuuze w'e Katuugo. Nze ekizibu ekyange kyennyina, enguudo zaffe embi ate enfunda. Bantu bangi bafiira ku makubo ng'amakubo tegabamala mafunda. Ensonga yakubo. Amannya agange nze Mulindwa John Bosco. Batuwa miliyoni 2 eza PDM, gwabakagabako miliyoni 100. 100 ekirala kiriridda kiri Nakasongola, bakyezirise, kikola mulimu ki? Sente za PDM tezinatuuka. Kanfune ku bakyala. Abakyala musembere bannaye. Yesabo, nyabo, yogera ensonga, akazi nejja kakwatira. Tuna mu kamera, oyogere erinnya n'ensonga. Erinnya Nakitende Anet Nalubaale, e Katuugo wano. Nze ensonga eyange y'ensonga y'amazzi. Tusaba gavumenti, ekyamazima ekitongole ky'amazzi National Water, amazzi tegatumala, amazzi gatonya butonya. Tusaba bongeremu amaanyi. Etuuse, etuuse, ensonga etuuse. Mukulu. Amanya nze Felix, omutuuze. Ensonga esinga ekunduma, amakubo mafu, amakubo. Ekirala mbe ekubo yonna lufu nnyo. Yamakulu, ensonga y'amakubo. Amakubo. Nze Sendagire James. Sooka leke tunula mu kamera. Nze Sendagire James. Ekkubo erisinga okunuma eriva e Katuugo Kiralamba mpaka Kiraka nga liyita Emitanzi. Amakubo mafu, amakubo mafu. Tusaba gavumenti. Weewaawo, ensonga y'amakubo etuuse. Amanya n'eddoboozi, bampita Semanda Richard, wano ki nga tubeera wano Katuugo. Banange, ensonga ennuma, sente zijja. okujja eziyamba abantu ba wansi ffe tetuzirabako. Sente kizibeera specific. Esente zino President Museveni zasindika nti zigende ziyamba abantu ba wansi basobole okwekulaakulanya ez'abavubuka. Ffe tetuzirabako yadde akatono. Ensonga etuuse, waliwo emyoga, waliwo PDM, waliwo YLP. Okay, mukulu. Nze Sempija Fred wano mu Katuugo. Nange ensonga ennuma y'abavubuka nti omukulembeze waffe asindika ssente ez'abavubuka naye kyewuunyisa zigwera mu bakulembeze baffe abakulu abavubuka ne bakusa embuto zaabwe naye ffe emirimu ne gitubula. Mwe ne musigala nga mukuba misota. Ensonga etuuse. Amanya n'eddoboozi Kinalo Gerald wano Katuugo Town Council. Ensonga esinga okutuluma nga ffe aba Town Council bwe buyonjo. Abasosola ku ofisi ya Town Council bajja ne basolooza emisolo ne bagijja ku maduuka ne bagamba abantu mutege kasasiro ku nguudo, emmotoka ejja, emmotoka kasasiro n'amala ku luguudo ennaku nnya. Ensonga etuuse ya bukyafu. Singa meeya abaddewo ensonga ezo yandibadde azogera. Abakyala basembereko, musembere tufune ku bakyala. Amannya agange nze Farida. Ensonga endeese y'akatale. Abakyala batufunira akatale we tutundira emmere. Obeera n'emmere yo n'ogiteekaawo, oluusi enfufu n'eva eri, enkuba tetonnya n'egwa n'enfufu nga nnyingi. Erinnya n'eddoboozi Mutasefu Richard, omutuuze w'e Katuugo. Ensonga enkulu nze nnuma, tuwa emisolo nga ffe abasuubuzi, naye nga disitulikiti oba gavumenti services tezinatuuka ku bantu, naddala ku gundi ku tawuni kanso yaffe empya. Sente ziddawa? Weewaawo meeya atuuse. Ensonga z'obukyafu n'ebirala mu bufunze. Nze ng'omukulembeze w'ekitundu kino ku nsonga y'obukyafu tulina ekizibu nti gavumenti buli lwetusoloozaamu ssente tukanyuga tuteeka mu ggwanika lya gavumenti. Tusaba ssente okubeera nti zisolozebwa mu bantu baffe ate ne zisooka okugenda mu gavumenti eya wakati ne zikomawo, kireetera emirimu okutambula akasoobo. Kitegeeza nti gavumenti ekkirize ssente ze tusolooza mu bantu zigende mu nsawo ya Town Council n'eya disitulikiti tusobole okuweereza abantu baffe. Ku nsonga endala tulina ekizibu kimu nti tulina ekizibu Town Council zonna empya ezaaweebwa mu ggwanga tezifunanga road fund. Tusaba gavumenti esobole okubeera nga Town Council ze yatuwa tezifunira road fund. Ne kansala katono nnyo ate oluvannyuma asembeyo. Neyanza nnyo okwera ku NTV. Nze Kajubyeko Balebaseka, kansala wa disitulikiti y'e Katuugo Town Council. Ensonga y'amasannyalaze mu kibuga kyaffe ky'e Katuugo. Tulina eddwaliro lyaffe ekiralamba wano erya gavumenti era Center Siri tekuli masannyalaze. Ekyankonwa essomero lya gavumenti eriko maki masannyalaze. Nkubira omulanga Honorable Minister Sentamu Ruth Nankabirwa atuyambe tufune amasannyalaze. Weewaawo atuwuliriza ezo z'ensonga z'abantu b'e Katuugo. Weewaawo zibadde nnyingi ddala era tezinnaba nakuggwayo. Ndowooza bwe tutandika okuzoogera tuyinza n'okutuusa olunaku olw'enkya, naye abatuuze b'e Katuugo ebyo basobodde okuba nga boogera. Bebikwatako musobola okuba nga mutunula mu nsonga ezo mulabe kye muyinza okubeera nga muzikolera. Njagala okuba nga nkoma wano eno olwaleero, yogera naffe tugenda kuba nga tuddayo mu studio ate oluvannyuma tugenda kuba nga tukomawo okwogera ensonga endala. Nze Herbert Kamugisha.